amanya nze lutaya mubaraka mbuga kati mpere dom kisaba focus tv oku enlightening about ensobi olusi ezikolewa ku washing bay obane bakama bafeze batantegedde nti ensobi ene yakolebwa ku ki ku motoka ebintu ebitono simple questions zoino goberera ngo wayo motoka eri omuntu oyo ajoza nofuna ekirungi naye nafuna save nafuna kyeyandiko zeki kyeyandifunye ekisooka tukwata ku kala ezenjawulo waliwo kala enunga kwenyimiridde ya black waliwo kala eya red waliwo kala enjeru waliwo kala eya blue so different colors zetag different attention kitegeera okuuma emotoka eno ngaekyanyirira ofune ekirungi n'omwana ajozeza asigale nga akola ki omwenyumirizaamu kala zino zetag something soft tezetaga nti no ekintu nga kibe hard apart from the white color it's okay osobola otekako ekintu ekiri hard kuba yeyinza obutalaga scratches nyama z'okunaaba naye nebeeraga ki scratches ekyokubiri nti ensobi abalala abananga endala gye bakola yeyokwata emotoka zino ate nemugenda mukita kuvimba nemugenda omanyi buli wobeera ku panic okola ensobi nyingi akitegeera so motoka eno webagikuwa nti negenze kanaabe abamu balina ne truck oba oli ayinza okugikwanagamba nti ogisute kanaabe naye gwe neweeyongerayo n'asigala nga alaba emotoka yeiwaweeri kiteekerawo mistrust between you n'omugagga waki wemotoka whereby nti obulundi ogwo kuyanyiza obutakuwa motoka eyo so bw'abanga agabe tegeere kanaabe naabe funayo olunaku olulala omusaba ovugemu bw'obanga weekakasa okukola ki okuvuga n'okuvuga without permission from the boss oyinza okuba nga fayina omanyi okuvuga naye have you been permitted oweeyongereyo ku musaalaba bwebanga eguddeko ekizibu omugagga onaaba onaamugamba otya kinyuma nyo neegwerako ekizibu wano weyaŋŋambye ngiteeke mukama nti mbadde empeta wali wembadde enkolera ne bakola ki ne bagiscratchinga oba okitegeera waliwo dde obuntu obupapulapapulawo obutono bwe bateeka mu mamotoka of importance abaana abo oluusi babuwa neglect ne babusuula omuntu nolabanga it was some important document ate kati ebuze kugamba ebintu ebyo byonna bwe tuba tubigatta tuba tulina obyegendereza okufuula omulimu omulungi kubanga guno omulimu gwe mulimu gwokugenda okubeerawo ebbanga lyonna buli wona afunangayo kasente naawe andicoding essaawa zino kijja okugira mu biroozi oligamba nti kanguleyo akamotoka osegera omulimu gwonna okukwatagana ku mmotoka tegugenda kugwa bbeeyi eitha okanika eitha ozifuuwa n'okuzooza so kyo kyenyinza okuba advisingako bannange mukwate bulungi ebidduka bino kuba zino sente nyingi fe abasinga otutereka sente eva ku bya bbanga tutereka sente z'abantu nolabanga mu parking yange mulimu obukadde nga 10 motoka bazindekedde okitegeera sigadde nze lutaya mubaraka mbuga kanaabe ekibuga long hoima road tewerabira ku subscribinga ku focus tv yange bingi bijja